Kitegere kesente onalikaba lalo beyaja kente nkuru obuyana kone nsimbi enkaru na baguze ttaka mu bitundu bye Gomba chokka bwe bagenda okusengayo yabatwalane nabugisi mufungizi ettaka kanalu zala lisangibwa maddu mu Gomba ngalino mwesije yaguzako baruhagare Charles netale iliweza dala eka za 30 chokanga nyini lyo mutufu Yerusanganwa Frank atuyingiride batugoba kutaka mugamba atebanje chumusajja mwesije kwaoza na yu mugamba atemwesiga agamba ki mugamba tumukubide agamba ajja genda kujja ne polisi na RDC tubiture muturabe kakati mwajja babituramu kati RDC najja noyo musajje yagure takeri yari na nyini cyapo na bagamba ettaka teri cyari lyone yabaguza ettaka lyono na nyini cyapo uyo muzeyi rusangana kakati awo tutandika okubanja mwesige ttaka ne bali tugobamu baruhagare Charles annyonnyodde nti oluvannyuma lw'okuguzibwa ettaka lino basenguka okuveeka shoki kawanda musembabule bwe batuuka Gomba batandike ne na kusima mu ddaamu kyokka ebyembi baba bakyagenda mu maaso nnyini ttaka omutuufu ne batandika okubagobaganya okukakana nga balivuddeko namuwa miliyoni 10-15 sente ze namuwa nayo mu ttaka lirye kati oluvannyuma we malo digendako ebanga ndoza banga tonwe na malo okulisiba ne sima ko ne damu byonna lagenda kula batenga abalala bakoze eki baze ne bakola ki enyumba ne bagikuba ne bagamba wajotya etaka yakuguza etaka siririe Baruhagara agamba nti mwesije mu buguzi buno bamuwe ntatano mu munana n'obuyana abiri mu bubiri ne bazibalamu obukadde 10 olwo ne bamwongera obukadde 15 olwo ttaka ne balisonjola naye nga tebaamalako yadde n'akaseera ne muwente namuwente atano mu munana n'enyana zaazo enyana abiri mu bubiri kati miliyoni 15 lazima mukashi. Ona agamba nti mukubaguza mwesije yabategeeza ng'ettaka lino bwe lirina ekyapanga yali amaze okuliwoza mu kkooti n'awangula omusango era n'abalagane ku mpapula za kkooti olwo nno kwe kumwesiga ne bamuwa ensimbi. Yali omuntu eyamutukonekitingako n'atugamba nti alina ettaka lyatunda musajja ne tumusanga emmati tukanye bei ttaka naali tuguza nga atugamba lya kyapa era n'atukakasa nti babadde bawoza n'ey'omusango yaguwangudde ne judgment ya kkooti n'agitulaga kakati ne tukanya sente ne tugenda tusasula sente era twamusanga Kampala ategezezza nti wadde bagoba ku ttaka lino mwesije talina kyalaga nti anaabasasula kwe kusalawo okwekubira enduulu mu bakakiiko ka anti corruption ne mugamba temwesige ngayi nga bangubye kati ngenda kukola nti ate nga bwowanguza n'agamba ne mugamba nti wakiri kangende ku ki ku ttaka lyo byoyina bindi byekyanyi n'agamba tukola ki tugenda ettaka lya famire bikibiki nvaako kati simu nabira nga ajijja kuwe mukubira ng'esimu nga ajijja kuwe mukubira ng'esimu nga kola ki ajijjako kati nange munaga kukola ki nengamba yakola ki kandi yeyambisa mateeka ndabe bakola ki gavumenti ennyambe olwokuba kati siina wendi mbonaabona siina weekoze ki wemukubira esimu nga ajijjako wemukubira esimu nga ajijjako kati nange kukola ki kweyambisa mu mateeka gavumenti ennyambe